come and witness his talent because he's really good. Basaba mwena jeruli bambi. Fisize yakaduna koruje mtuagine. Bagala nnyo. Steady. Sing some fire. Look at it. Look at it. Hey, just kiss me, just kiss me. Just kiss me, just kiss me. Just kiss me, just kiss me, just kiss me. Just kiss me, just kiss me. Just kiss me, just kiss me. Just kiss me, just kiss me, just kiss me. Got it. Hey, just kiss me, just kiss me. Just kiss me, just kiss me. Just kiss me, just kiss me, just kiss me. Put it up. Give me a hand, I'm a jalanga, you rest it. Rest the guy in every tondo, every kuske. Namusaba, zemutwale muskeske. You need a nyimo mujalamo. Nakavina nakula violina, amagulolina. Junia, Nagava, okay, Junia, you know, Muchalanga, you rest the guy in every tondo, every kuske. Namusaba, zemutwale muskeske. Junia, Yanyama Muchala, Jete, Nakavina nakula violina, amagulolina. Era we metekola, akapese nakula violina. Nayebuza mujua, question, and I need chama. Bakande bya chama, kale, ngwata kuchitonde cha. Question, and I need chama. And I need chama. Mama, bakande bya chama, kale, ngwata kuchitonde. Sabayo, ngwata kupata kukundi. Akakukale kupata kukundi. Kirira wasu kupata kukundi. Nene ya mkama kupata kukundi. Tuvera twakubindwa itendwa twada tuva tukuba anti tuvera twakubindwa twada anti wembala wano muli munana omu babiri basatu bana kwe nayatowe maso kube kibanga embala nabamuweza basatu mu bana bana Uganda batendeyo wana ababakisa bakwera nembawe mulwana bandro kale zeka kube lwaganze bende kalina nebyala byagala lina tebyagala talina kati kwekisa kyolina tokiraga jelira mubanga babakolina bulira kano kulumendera kama mbeya kulumendera sajja neno ola bangali nikole kodaye kandi bebene kozere cyane kora neko mbabale tabukabu ale ndabisemu olesido ndabisemu ndabise ulira wama mukama kuwadde kyobadde tolina mukivo kyokumwebaza gwewe kubyeyaka yongera okumusaba nekyo kyobadde tolina obeere waka bikoine bitalinalina kati kwabadde omubyo mutemu nga buli kibyolina nabwabadde omuyaye mukumanya mugabeno yongera okumusaba gendako mugabona genera Tiro
tezigenda kubakumira, tezigenda kubakumbira paka Yesu lwalidda. Kale tezigenda kubakushisha, tezigenda kubakutiziki, amayirungi wano ku kido gavumenti mugesonyiwe. Embala zibeewo paka paka, omwenge gubeewo paka paka, federation paka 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 Yesu lwalidda. Ekiba kyebala terumegama kale mulamu bakiseera badde nsaba omukyala oli nga ngenda yisaawo show yange, omukyala wange asooka ajjeko wano eno naye mulabiseemu siwe kiba. Yeah man, she deserves it, not so. Come here baby, jangu wano eno twamanya okuba oluseko obulungi. Jangu baby, jangu wano mpaka zendalakalala. Jangu mukwano anti bade njagala anti tukukube naye siwe kiri tugende kale onywa n'omuzabbibu akucaye nyamama gwatunda okutuweza oyo wakewabe onywa n'omuzabbibu eyo nasinabyabize kale somero sikulu vizizamba mate engeri gyegenda okuba nga ntongoza akayimba ako munzikirize mbere nga akayimba ku lunaku luli siwe kiri ebiyukamuhe pulezida okusamu ekitiibwa ekyamaanyi badensaba ku siteegi nange omukyala wange banaye enaku z'omwezi obugalo bwa pulezidenti bakyali bange nzaale mwana ngenda sooka okwebaza pulezida omwana biri ebiseera nga okunoonyaako kizibu nnyo mwana naye kati ngamba nti kati njagala mitinga ku Mr. Eddie nenkola kinezija wano eno ate nanyaniriza obugalo omwana mwe yawanyi Uncle Eddie nyina ekivulu since oluyimba luneeno olukubye nnyo ate naye wanaga nti olwagala nozaamu nnyo amaanyi last time enajja wano eno era ekirowoozo nekijjaawo nesaawo neŋŋamba oluyimba luno kalubeere my life changing, you know. Buli muntu buli muyimbi mu career ye abeera ne concert ye esoose, so nange nasazeewo neŋŋamba oluyimba luneeno kandukolemu concert yange oba osanga enabako wenteeka. Yes, kakati nsaba mukyala wange abansabire siwe kiri obuwagizi bwammwe siwe kiri bebe waliwo omuyaya gayi mukinyankole kiki gakyamudoddo waliwo omuyaya Kiganda bebe we talk to these people. I'm a bit nervous, but it won't stop me from talking to you. Mugumye
tulabye wajje tuvudde okuva eri mu byennyanja Tom ng'ajja n'akola omulango n'alanga biki and right now my man is a musician, a very good one. To me he's the best. Era mbadde nsaba Uncle Ed Kenzo ansaba okuyita abantu bano bajje bambi batuwagire ku kivulu kyaffe ekigenda obeera wali eri ku Forest Resort Reza nga 3 guno omwezi bambi mujje mutuwagire ate namugamba baby tetubaseera bano bantu baffe twaluma ogumala but at least you come and witness his talent because he's really good. Basaba mwenna gye muli bambi tufisizeyo akadde olunaku olwo mujje mutuwagire mbaagala nnyo. Uncle Eddie, akati Uncle Eddie, neetaaga obuwagizi, neetaaga obuyambi, munzikirize bakyali bange bakube ku luseke. Alina kyatabagambye. Bano etiketi natambudde nazo ordinary ya mutwalo VIP ya mitwalo 3 badde nsaba nemezezaayo ka Wesi wakiri Uncle Eddie. Kikola kati kyetujja okukola buli omu agula tepu ffe tujja kugulayo tiketi z'abantu bameka mutwalo bantu 10 Tweyanziza nnyo Uncle Eddie. Silivia ajja kujja naye ye ebibye byawo kaasi banisa nemije soko gye siri bannange Silivia ono gwe mulaba atuwagira abayimbi nnyo mukubireko mu ngalo awagira ennyo music w'abayimbi nnyo ate yalwana nnyo okulanga emmotoka kiti agenda n'aginona from Dubai. Thank you. Mbalamusiza nnyo basebo ne bannyabo nga sinnaba kugoberera Edi nga tugenda ewa Tomundi nze mbadde nsaba kuba n'abaana abali wano abanaagenda baguleyo tiketi z'omutwalo 2 era Ameria jamu zabataka wange